Tukoze bingi mu parliament okuli okuleta minority reports. Minority reports kitegeeza tetukanyiza na government. Okuleta minority reports ate zimandi ziwangula ze tuyinza okubayitira mukku naye abantu tetwatufiiringa ngako mukutuuka nga twogedde n'amanyi mandi kuddembe lyomu kitegeeza nti abantu bagamba nti ebirala byonna byetukola biri secondary byakubiri ekisinga ddala obukulu baagala twogereku ddembe ly'omuntu. Tukozeeko kye tukoze naye maama buli kanaku byeyongera kwonooneka. Eggulo nabadde ku paalamenti nampeereza message drone bill zizawanezaako wadazipakizetetumanyi tezikolaawo bagenza okuwunzika mu musajja bamuyotera bamutwale waffe ekimi. A month back baagamba emmotoka ebadde wano nga kitegerekeze eri waffe munda mu byalo eyo bayitayo bule ne bagenda ne bakwata abantu. Kati n'omubbi w'embuzi akozesa ba gavumenti akwata abantu mu ngeri tetegere kati bwe bakole tebatwala kuki ku poliisi. The abuse of government institutions ekitegeeza wala nnyo. So abantu byonna byengenda okukubuulira bibaluma naye ekisingira ddala obukulu ekisinga okubaluma kye kikwata abantu baabwe kiwamba abantu ne babulako amayitire. Weewaawo basiima be tusobodde okubeera nga tutaasa ne bavaayo kubanga twatandika okwogerera abantu nga bali mu 10 abaali babuze. Mpuga yagenda okuvaako nga tubanja abantu 18. Weewaawo basiima naye medi even one life is too much. Obulamu bw'omuntu omu abuze zisagala kumbuulya nti baakalaba bataano ng'owange talabise. So embeera gye tukola gye tulimu. Naye medi the 2.5 years ze tubadde mu paalamenti bibadde bifaanagana bwemuti. Waliwo okwekangabiriza okunene ennyo okwa gavumenti. Bwe twali tutandika paalamenti twagamba nti gavumenti erangirire njere mu kaseera kazzigizigi baziyita okulangirira austerity measures nti musibeemukeba ebintu si birungi buli omu yeetegee ntwaga mulangirire tuli mu kaseera kazzigizigi tubeeko bye tutereeza gavumenti ega nti affe tuli bulungi okumanya nti tuli bulungi eggwanga liyingidde ne middle class economy. Zingenda kubuuza bagenda kwenya middle class emirundi emeka kuba nakati ate bw'okebera n'okebera mu mpapula z'ensi yonna Uganda ekyali mu LDC teri nsi eyingira middle class ekyali mu LDC nakati tukyalina abantu abali ekibu ekimu medi bano bwe twaweereza akakadde akamu akamu bw'ogenda n'obabuuzako kali luddawa teri yafuna akakadde kamu ka poverty alleviation bagiyita batya parish development model teri yakafuna akyakalina kubanga zijja nga ziringa ziyiika mu kisero. So twayingira obukulembeze buno nga gavumenti terina nsimbi olw'ebyo bye yali eyiseemu try tuyise mu kalulu ng'ensimbi ennyingi bazitadde mu kalulu. Tumala okuyita mu kalulu ne tuyingira covid ne baggalawo ensi. Omuggalo gw'ensi ennaku bbiri gugikosa kinene nnyo. Okulwana okugizza engulu nali ntunuulira mu Bungereza ng'okulwana okuzza engulu ekonomi y'Bungereza Prime Minister mulamba mu biseera bye yali minisita wa byanfuna yatandika okugenda ng'ali ng'enyini yatembeya emmere ng'ali mu hotels aweereza abantu emmere asikiriza abantu bannange muveeyo mu maka gammwe mukomewo you buy one plate buy another for free a full Prime Minister ow'Bungereza nga yakola ekyo agezaako kuzukusa ekonomi. Tugezezaako okugamba bannaffe nti bane mwetaaga okukola ebyo amakulu muzukusa ekonomi nga tekikola. Ki ekivuddemu mmere? Ekivuddemu nti eggwanga likaaba teririna nsimbi. Kibadde kirudde ebbanga ddene okubeera ng'abantu bakaba nga n'emisaala tegijja yitayo. Bw'okimanyi nti twogera mu paalamenti emirundi mingi ng'osanga
abakozi ba districts bagamba nti nze sinafuna misala ebiri, sinafuna myezi ebiri, sinafuna myezi esatu. Kakati balinganga medi nga sasula kuba mabanja ge. Kane waleko wano nsirise kuono. Kane waleko wano nsirise kuono. Cheba kwala chovula abakumu abakozi bafuna msala, ngomulatena bafuna msala. Kubanga ensimbi tebazirina. Emyaka ebiri gye tuvaamu. Emyaka ebiri gye tuvaamu. Ensi yonna ekaaba nguudo. Emakubo galinga ge galumbye ebinnya. Nti ffe abantu ffe tukuba amakubo we gatalina tuyisewo emmotoka we gatalina kubeera. W'otasanga bisikata osanga binnya. Waliwo we nagenda we Bugoloobi. Oli n'abuuza nti bane, the 52 Great Lakes ziri mu Bugoloobi, zaasetuse ziri wano, nga ziringa obuyanja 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 bwetobese mu ki mu luguudo. So ensi yonna, Uganda yonna, ekaaba enguudo embi okuva mu East, okutuuka mu North, okutuuka mu West, okutuuka ewaffe gye tuva, okutuuka mu Kampala. Era ensonyi nnyingi zibanabizza amaaso obujunjo olw'okukyaza abagenyi kubanga balina abagenyi kati bakubirira mu Kampala buli kaguudo bafubanye obakoleko ku buguudo obumu naddala abagenyi we bagenda okuyita. Egyo emyaka ebiri gye tukoze gye tuyise. Ekireese ekyo ensimbi baazirya mu kalulu. Enzala abafuluma mu COVID na kyannaku ngenza okuwulira medi nti eddagala lya COVID simanyi vaccines za mitu za billions za expiring. Really? Baazigula tebamanyi muwendo gwa bannayuganda be balina. You should have known. Tetulina bannayuganda omuwendo bwe guti gwe tugenda okugema. Kya butonda bamu bajja kugaana n'olwekyo percentage bw'egaana bweti tuleeta bwe biti. And that money we shall pay. Enzi gye tuvaamu baasimba emiti gy'amasannyalaze mu kuwejjeeka abantu nga banoonya akalulu. Omanyi otuba tunoonya akalulu tukanoonya kirimi nnyo. Nti tukolayo ebyobusirusiru eyewaffe eyiwala omusajja yali anoonya akalulu mukwano gwange chairman star ansonyiza mwogereko yali anoonya akalulu n'akwata oba yakwata biki mayinja n'ateeka ku pickup oba biki n'asibako ettundubaali edda nga bakyaga basukaali bagenda tabawesukaali n'asibako ettundubaali nti bannange sukaali bwe mmulese wuno ogenda kubagabira anoonya akalulu ka Welosi kakati gwavuganya najja n'amufukutula ebisindi agenda kugaba ebintu nti bannange banfukutudde malina bawa sukaali n'agenda wala sukaali mmulese sukaali eno musajja wamulemesezza okugaba sukaali naye sukaali waffe badde amukoze ki badde amuleeta nemamumba akalulu bwemwala okumba akalulu sukaali ngenda kumukola ki kubawa. That's what government does. Basimba emiti ne bagenda nga bagisaasaanya naye nga tebagenda kuleeta amasannyalaze nga kyebaagala kalulu. Baakikola mu bitundu bya Uganda bingi. Twogeredde emiti gy'amasannyalaze egyo emyaka ebiri kitundu emiti gy'amasannyalaze giganye kugendako waya. Baleeta gridders ne baziteeka mu kitundu ne basuubiza abantu okuba tugenda kulikola ne limala emyaka akalulu ne kagwa ne guzikika ne bazikola ki ne zivaawo. So emyaka ebiri ekitundu gye tuvaamu medi nkugambye gitwaliraga emiti gy'amasannyalaze amasannyalaze nakati gakyatunula tekuli bantu. Emyaka ebiri ekitundu gye tekuli waya zikola amasannyalaze. Emyaka ebiri ekitundu gye tuvaamu erinnya bijjudde buli wamu. Emyaka ebiri ekitundu gye tuvaamu twali twagayingira paalamenti weka pa Pulezidenti Museveni n'alangirira nga tunaala kuyingira paalamenti eri Pulezidenti Museveni n'alangirira parish development model. Naga tuwe kwa parish development milioni chikumi chikumi buli mwaka tugenda kuzileta era zijja era mugenda zifunda zibajje mu bwavu omwaka ne gugwako ogusooka nga takombeza kwa chikumi naye nga yaziranga mu kisanja ekyasooka nga ffe tulinaba gwali kugenderera okugwako ne babalimbalimbayo milioni kumi na musanvu. Can you imagine enkola y'okuwudde Kabanda Uganda okufaanangana ng'okwo nga bwegambye ow'amayinja yasimba amayinja ku kikumi nawaka abantu kumi na musanvu ogwo mwaka ne gukwala ki ne gugenda naye nga mu bajeti zaalimu. Omwaka omulala ne gujja kazikatonombaka.